sobo kachitia nebani akaluru tine chulu na dema yinti na chiwamba ngachindi mutano leru wachi kumurundi guno dala tachisoboka tachisoboka wachi kankubirono cha kampeina manager wanga jamburi da nyinyonyole sikiriza tachisoboka. Hello. Nyabo, inkwagala wano mangu ne timu yo gye wakola nayo mu wa kampeini. Nkugambe nga tewanayita wadde akayinja akasala okugwa eri ng'oli wano. Otyo muli ose ne mujja. Otukubidde amasimu kiti ngabe yatuwa emirimu gy'okukola. Buli omu atwetaaga kati akulya essimu nga mukambwe ennyo. Gwe bakuwaki? Nze okumpererera omwana okuva mpi wano paka mpifa bigina emyaka etaano gy'amaze. Ekyo nakiyamba mukene kugalira bantu naye sijja bali manze mukene namutu nalene kugira ssente. Ate gwe bannange. System tewaziwulira. System zaina. Ate gwe. Nze. Sente ze yampa okugabira bwana abo bizinensi obutini. Milioni kumi n'ezi. Bane ugende mbinyonyolera eri. Naye bannange kati nawe saawa eno otuvuddemu ng'ate gwe wadde kampeyini. Naye gwe wandibadde ogenda naawe. Gwe wandibadde ogenda. Naye ffenna tugenda. Oh, I'm going to go to the house. Miaka etano mitono nyo jakutayo.